mulaba 2017. Happy New Year for those last saw 2017. Moga ya Saulo ukaendelwa kiwatudde mabega. Mwaka mupya kiki? Kakolio kike wasazi. What trick is that, Moga? Tuyimusize kale kujje musoya. Wasemba kumulaba 2016. We last saw James 20. Atuwulireko. Gwe wagenza okunona. You went to pick James. Kireya mukama yeebazibwe. Kireya mama bera bide kale sister ndagire kale nawe tuwubireko omuwala mama Tonia eriyo mulala gwese nga twasembako 2017. And if we last met in 2017. Mukwano gwa Jackie yani oyo. Mama Kenya, you are from Kenya? Kachubara. Happy New Year. Amen. Mukwano gwa Jackie gwani pozi Lilian Audrey. Kati noli mama Tonia ya Audrey, I think something like that. This mic is kabuka chagala kusiba kunkondo. Kale mwena tusanyiso okubalaba mechimba twasema okulaba 2017. Hallelujah. Are you there? And we last saw you in 2017. You are welcome. Amen. We are continuing with our prayers. Tomorrow we are here. We are going to declare the blood of Jesus. Whatever you do, here we are going to declare the blood of Jesus. We shall begin with the prayer until we end. Leading prayers. Amen. If you are helping Pastor to lead, come and let's begin just with the prayer for the area. In most cases we pray for ourselves, but let us also pray for the areas where we and the offices that we because at times you enter into your office and you find the one who was occupied it before has done some things. Or even the shop you are renting, you find that some people are doing evil things in those shops. Amen. He worked with Indians. But every morning, before every worker enters the shop, they would light their those who have ever worked with Indians, you saw those things. No worker, no customer enters before they dedicate to their goods. In the shelves you find their goods. And they have even animals as their goods. So they would begin with the worshipping their gods. They would tell us to stay outside, but they make every sign. They decree and declare. They put smoke. They smoke every part. And then they tell you we are done. You come in. But every time we enter those stores, life was hard. All the money that you earn from there does nothing for you. Time came and I was dry spiritually. Because the whole environment was defiled, and God opened my eyes. And He told me that during that time you may not be able to pray.
sulanga mu kusaba. But at night, spend your time in prayer. So that by the time you enter this place, you come with another power that has engulfed your life. So places, areas are dedicated. Even villages are dedicated to some other powers. Ne ministries abamuze mukoleramu ababeera ku ntiko they make some rituals that make them stay there. In different offices. Yes, offices. Ne mu parliament mwakiraba luli. Even in parliament you saw bwe baali bagirongoosa bye baasangamu. What they found when they were cleaning it. Mukama yeebazibwe. N'ebirala sagala in all places. We know it in our African culture. Name of culture ya feyaja. N'abakyala abamu mu maka beenywerezamu nga balina emirimu gye bakola. There are some women also in their marriages and some workers also some. Yes. N'ekitongole ekirala kye nakola. Who do funny things to make them stay there for long. Era nakyo boosi waakyo ng'aleeta abasajja okuviira ddala Ghana. There is another organization he worked in and the boss would bring some people from Ghana. And they would plant things in the compound. The bodyguard of the boss was brought by a sorcerer. He was there as a point of contact. The more he became a guard, there was that protection. But the bodyguard, the power that keeps this boss in that position is got from the other sorcerer. But the people who worked there, all the money that we worked for, it would be as if it is going through our hands. Amen. And we reached a point. I'm telling you this just because whenever I will go to work from, put on the blood of Jesus. Declare the blood of Jesus. Even if you buy a plot or a piece of land, the mark stones genda kumpanyi zambazo omusaayi gwa Yesu. Go to those marks, the landmarks, and declare the blood of Jesus. I will tell you the part that is in the covenant of the blood of Jesus. We reached a level that even the bosses in head of department, balina embwa omu yalina embwa kasitalinya bwati mu compound ng'amaze okupaakinga. The moment you would park in the compound, nga wabeerawo a specific dog, there was a specific dog ebeera ku motoka ye that would be near the banaasimbulira kawungeezi ng'embwa naye erina okutambula. And by the time he leaves in the evening, the dog leaves naye nzize kulangirira omusaayi gwa Yesu. Nzize kulage amaanyi agali mu ndagaano ey'omusaayi gwa Yesu. Ne bw'obeera mu kifo nga kirabika nga kibi nga kizibu, ne bw'oba ng'oli mu kika nga kizibu, oli mu ndagaano ey'amaanyi, oli mu ndagaano ey'omusaayi gwa Yesu nga yesinga endagaano endala zonna abantu ze bakola n'ebisolo n'ebitonde. Kati leero twogera ku maanyi agali mu ndagaano akatabo kano nkaleese mbajukize nti buli mabega wali bwa musumba Kalema. I want to remind you that these books belong to Pastor Kalema. Abutunda mutwalo naye boogera ku maanyi agali mu buwanguzi. He's selling them at 10,000 each, but talks about the power that is in victory. Engeri gy'osi tuliwo okuva mu nfuufu n'oyamba. How you can be lifted from dust to the throne. Mukama yeebazibwe. Akati mpuliriza. Now listen to me. Endagaano y'omusaayi gwa Yesu Kristo etandikira wa? The covenant of the blood of Jesus begins from where? Olunaku lwe yawaayo obulamu bwe. The day he gave his life. N'afa. And he died. Bw'amala kufa ku musaalaba. When he died on the cross.
yayingirawo n'aleeta endagaano empya. He brought the new covenant. Mugiwulirize eri mu Yeremiya essula 3 olunyiriri lwa 3. It is in Jeremiah. Amen. 31. Chapter 31 verse 31. Atusomera yadduke ojja kugisanga ne mu Ebraniya mu Baebraniya essula 8 era lunyiriri lubeera lwa 10 verse 10. Soma Yeremiya 31:31. Jeremiah 31:31. Yeremiya 31 olunyiriri lwa 31. Laba ennaku zijja bw'ayogera Mukama wendiragaana endagaano empya n'ennyumba ya Isirayiri n'ennyumba ya Yuda. Lwa 32. Singa endagaano bwe yali gye nalagaana ne bajjajjaabwe ku lunaku lwe nabakwatira ku mukono okubajja mu nsi ey'e Misiri, endagaano yange eyo ne bagimenya, newankubadde nga nali mbawasizza, bw'ayogera Mukama. Oba 3:3. Naye eno y'endagaano gye ndiragaana n'ennyumba ya Isirayiri n'ekola etya oluvannyuma lw'ennaku ezo, bw'ayogera Mukama. Nditeeka amateeka gange mu bitundu byabwe eby'omunda era mu mitima gyabwe mwe ndigawandiikira, nange naabanga Katonda waabwe. Mu ndagaano empya afuuka Katonda waabwe, nabo banaabanga bantu bange. Wulira bw'addamu n'anyweza kiri ekyali mu ndagaano enkadde, mu ndagaano empya era addamu n'anyweza nti ndi Katonda waabwe otyo. Lwa 34. Nga olwo omuntu takyayinza munne na buli muntu muganda we nga boogera nti manya Mukama. Omuntu atuuka kulevu nga Katonda mutegeerera ddala amanyi g'endagaano empya. Kandukamu bulungi nga awo omuntu takyayigiriza muntu munne newankubadde muganda we. Ddukira ddala kati buuka abo abantu bajja kwesomerawo tudduke ku lwa 38 amaanyi agali mu ndagaano empya ey'omusaayi gw'Yesu. Laba ennaku zijja bw'ayogera Mukama, ekibuga bwe kirisikirizibwa Mukama okuva ku kigo. Kirizimbibwa sebo kirizikirizibwa. Laba ennaku zijja bw'ayogera Mukama, ekibuga bwe kirizimbirwa Mukama okuva ku kigo kya Kananeeri okutuuka ku mulyango ogw'oku nsonda. Oliba oli awo omuguwa ogugera ne gufuluma ne gutu Oluganda lwatutabudde dda judisaaliwa naalongo bannaye mumukubire mu ngalo nesi muganda atula. Luganda luzibu nange olwange ese bwe sisobola kulusoma to si lwangu ate olwogezaako olutali lulo. Yes dear. Olwana ekiwonvu kyonna ekyenki n'ennimiro zonna
n'ennimiro zonna okutuuka ku kagga Kiduloni okutuuka ku nsonda ey'omulyango ogw'Ennaasi okwolekera ebuvanjuba kiriba kitukuvu so tekirisimbulibwa wulira amaanyi agali mu ndagaano empya Katonda gy'akola gasimba ebintu n'ebitasimbulibwa gasimba ebintu n'ebitamenyebwa gafuula ebintu kubeera bitukuvu n'ekiwonvu ky'emirambo statements of death ziba zakolebwa zebasindikira abantu mu kufuwa mirimu mu kuloga mu kukola mu kusera mbu amaanyi gano ag'endagaano empya gadira ebiwonvu ebirimu okufa egabifuula bitukuvu galeeta bulamu awatali bulamu amaanyi agali mu ndagaano empya ey'omusaayi gwa Yesu Kristo Mukama yeebazibwe gazimba ebintu n'ebibeerawo ababadde nange busooka tusange nti endagaano eya Yesu Kristo gye twayingiramu ya lubeerera si ya wiiki emu si ya myezi bikula Baibulaniya sura 13 yagala nkulaga nti endagaano gy'olimu I want to show you that the covenant you are in. I want to give you time and you will through that covenant of the blood of Jesus. That is Hebrews chapter 13 from verse 20. Ulira Katonda waki? Okuva mu bafu omusumba w'endiga omukulu olw'omusaayi ogw'endagaano ey'olubeerera ye Mukama waffe Yesu Kristo akola atya ono eyaleetawo endagaano empya alina ekintu kyakolaawo. What will he do? He will perfect us. He will make us complete. Si bwe ebyo oluzungu bwegamba Katonda mu maanyi g'endagaano empya ey'omusaayi gwa mutabani we atutuukiriza ebitatuukiriza abituukiriza ebitaliiwo n'abiteekako ebifu n'abifuula ebiramu. Endagaano gye twayingiramu eyogera endagaano gye twayingiramu erina obulamu endagaano gye twayingiramu erina amaanyi endagaano gye twayingiramu teggwaawo gw'osobola kusalawo n'ogiyimiriza naye Katonda endagaano yagikuuma. Abaana b'abantu tusobola kukyuka abaana b'abantu tusobola kutendewalibwa tetukoowa naye Katonda yatandika endagaano eno takoowa agirabirira okugituukiriza. Bayibuli egambye nti yaki the everlasting covenant. He then in verse 21 he will perfect us. He will make us complete. Akati tugende mu Barumi ndowooza nnya. We go to Romans chapter 4. Sagala kubalwisaawo. I don't want to delay you. Genda mu Barumi. Romans chapter 4. Owulire endagaano amaanyi g'endagaano. And get to know the power that is in this covenant. Abraham yayingira endagaano. Abraham entered into the covenant. Kama yeebazibwe. Yayingira endagaano ne Mukama. Buli lw'oyingira endagaano. Every time you enter into a covenant with the Lord. Bwe n'oyingira endagaano n'omuntu omulala. And you enter into a covenant with another person. Mukola kye tuyita oba endagaano yo neebaako ebiwandiiko. Every covenant has some endagaano ebaako amateeka. Has some laws that govern it. Endagaano ebaako eno zigobererwa. Endagaano ebaako signatures oba emikono gyamulangirira ati nze nkoze nzikiriza amateeka g'endagaano eno gyenyingiddemu n'agagobereranga. You are confirming that you are in confirmation. You are confirming what is put there.
Are we together? Amen. Ani yali akoze endagaano? Who has ever made a covenant? Wonderful. Endagaano eno ebaako awe tulireko nalo. Endagaano yonna gy'ozookola aba yakusuuba. Every covenant, whether in business or getting a loan, oba ogula ttaka or buying land or a house or a vehicle, mukola endagaano. you make a covenant. Nogamba nze gundi. You say, me so and so, I've bought this property from you, and so on this day, I've paid in full or I am demanding, and you sign, and they are witnesses. Akati bwemumala especially if you are going for money lenders, making sure mateka gaba money lenders ogasoma ogategeera. Make sure you understand their laws and rules for money lenders. Bw'otasoma endagaano gy'oyingiramu gy'okola abamu bw'oba tobitegeera. If you don't read their rules and laws, naawe bw'omenya endagaano zaabwe ebintu by'oba you end up with losing bamututeko ennyumba yabadibwa kiso. On TV they were showing a very beautiful house was taken from her. Amateeka oteeka okubanga ogamanyi ng'oyingira mu bintu. You must be well versed with the rules. Osoma n'engeri of every covenant you enter. Weebuuzaako abalala. Or inquire from other people. Mukama yeebazibwe. Amen. Kubanga kungulu abo bamanerendas bateekako nti ntunze so ate nga baba bakuwoze ng'oyaga oli mu kwewola. You better read properly. At times they say they are saying but because we are in need, we have pressure. You imagine that you are going to pay. And at times you don't get money in time. Those other people take your property. Amen. It's better you understand every covenant. It is good also to know this covenant of Jesus Christ that we enter. If you fail to know it, your faith will never grow. And the things you trust in will never understand. You will not even know the one you believe in. I was in prayer and God was confirming and telling me to make you people get to understand the covenant. This is life. Amen. It works. It is living. In the region you are in different things. But when we came to salvation, there is a covenant you made an oath. You promised. And God made his promises to you. Amen. Some of them are these ones. You said today, God, I've separated with the devil. I'm entering into your covenant. I've cancelled all the covenants. I will follow you. I will do what you like. And God also has his promises. Every covenant has two parties. The parties that are pledging to fulfill what they have put down. Era buli bw'otuukanga nga owulira nga waliwo wootategeera bulungi ng'owulira obulamu obukooyo otendebwalirwa bulokole. And every time you reach a level and you feel you are weak, you don't understand and you are about to reach salvation, akujjukize bye wasuubiza ask the Holy Spirit to remind you the promises that you made. Osabe ne Mwoyo Mutukuvu akujjukize ebisuubizo bya Katonda. And ask the Holy Spirit to remind you of the promises of God. Mu bufumbo tukola endagaano. In marriage you make covenants. Oba bagatiddwa mu kanisa obanga tebanagattibwa. Whether you enter into holy matrimony. Gye banoonyezanga n'ababeerako ebisuubizo bye basuubizanga. As one looks for the other, there are promises they make, their covenants. Bawandiikiranga na bubbaluwa. There are those letters that they write to one another. Ndi mu kukemebwa kwogera ebigambo kambireke. Abaayitirayo mu bijjukira. Those times when we used to write letters. And even those who have entered into the but in whatever wind or storm we are going through,
ojjukira ebiragaano bye wakola. You remember the covenants. Ojjukira okulayira kwe walayira. You remember the oath. Ojjira n'ojjukirayo n'olukwano olungi olwaliwo ng'olayira. You even remember the love that you had for one another when you were swearing. Mukama yebaze. Amen. Ebyo ne biryoka bikuuma omutima gwo. And those things keep your heart. Nalayira. You say I made a vow. Nasuubiza. I promise. Mu bubi ne mu bulungi. In the good times and oli ne bwafuuka empisi. Even if the other one oli ne bwafuuka ensolo. An animal. Oddayo wa Mukama n'omugamba naye You go Mukama. back to God and say, ono si gwe nalayirira bino. This is not the person I have Nyambo vowed to nkyuse. live. Help me to change him, to transform his life. All my life. Amen. Kati amaanyi agali mu ndagaano. So the power that is in the covenant. Buli ndagaano yonna eriko amaanyi. Every covenant has power. Buli ndagaano yonna eyogera. Every covenant speaks. Ey'ebya ssente eyogera bya ssente. The one of money speaks money language. Ey'obufumbo eyogera bya And bufumbo. the one of marriage speaks marriage language. Amina. Amen. Endagaano erina amaanyi amalala. A covenant has power. Ewangaala. It is durable. Etambula It lives bbanga longer. liwanvu. Amen. Mukama mulungi. Amen. Endagaano yonna Every covenant ebaako omuwendo. has a price. Yesu yawaayo omuwendo gw'obulamu bwe. Yeah, Jesus gave the price of his kyekigifuula life. ey'amaanyi. That's why it is the greatest. Naawe okukola endagaano ne Mukama And even you to make a covenant with God, wawaayo ki? what did you give? Wewaayo obulamu. You gave your life. Obulamu bwe wamala okubuwaayo And when you gave your life, olina bye weerekereza. there are things you had to forsake. One, walekawo famire yo, you left your family. walekawo eddiini yo, You left the religion you are in. walekawo amasabo, You left the shrine. walekawo ekibi. You left sin. Ekyo kye tuyita okuwaayo omutaano. That is what we Ne call gy'okomera paying the okweyongera mu price. Katonda. But the more you dip yourself in God, Ne weewaayo n'oyawukana n'ebintu and bingi, you dedicate your life and you amaanyi separate yourself g'endagaano from it, geeyongera okunywezebwa, the power of covenant is strengthened. n'ebibala by'endagaano ne birabika. The fruits of the covenant are manifested. Waliwo ebibala by'endagaano ebitanalabika. There are some fruits that are not yet seen. Kubanga levo yaffe ey'okwewaayo ekyali wansi. Because our level of commitment is still down. Abraham. That is Romans chapter 4. Let's go there. Mu Barumi sura 4. Woli. Nedda. Katubukemu obudde. Saawa zangu gedda. Twasomerwa abadde lwa musanvu. Somo lw'omusanvu tulabe. From verse 7. Tujja kulwawo nnyo endera ddala ku lw'16 abalala bajja kubyesomerera You will read the naye whole eyongera chapter. okubeebwayo kwa Abulahamu 16. It shows the dedication of Abraham. Wulira, Abulahamu teyanafuwa mu kukkiriza. Kati sooka olinekwangu katono nnyo okukkiriza kwaffe kwonna kwe tulina mu lugendo luno ab'oluganda The faith that we have in this journey, brethren, kuyimiridde ku ndagaano gye twayingiramu. Amina. It is standing on the covenant that we entered into. Tegeera endagaano gye wayingiramu, The more you understand the covenant you entered into and n'obusobozi its bwayo, power and its ability n'obuyinza bwayo, and its authority n'omukisa and gwayo, its blessing, okukkiriza kwo tekugenda kunafuwa. your faith will not weaken. Abraham Abraham bamunona mu nsi bagiyita Ulu, was picked from the land of nebamugamba God, va ewa taatawo, and he was told to leave his father's va mu kika ky'ewa. brethren, Yatambula and he left his nga tamanyi clan. naddalaga. He even walked not without knowing where he was going. Okusoma mangu kunzike. Tubaleke kule kuli mukaaga. Abulahamu teyanafuwa okukkiriza. Teyalowooza nti omubiri gwe gukoze gutya. Yamala emyaka nga 10. N'olubuto lwa Saala nga lukoze luti. Nga lufudde. Okay. Naye mu kukola kutya? Mu kusuubiza kwa Katonda. Tewulira ani yasooka kusuubiza? Katonda yasuubiza.
Abraham nakola ki olugano yayingidde mu ndagaano endagaano gisanga mu Genesis chapter 15 we bamukomolera Abraham yayingira mu ndagaano y'Mukama n'akomolebwa n'abaako akabonero akamujjukiza ng'endagaano kati bwe wakomolebwa mu mwoyo buli kumakya mwoyo mutukuvu ye mujulirwa w'endagaano gye wayingiramu abeera akujjukiza abantu bonna abayingira endagaano bwe baba bagimenya wabaawo abajulirwa. You know, every time people are trying to break the covenant, they are witnesses. When we enter into marriage, we have best man and the matron. When the things are going wrong, you have to look for the matron and the best man. They are the first witnesses and they sign down. There are even other things that remind you. Ngachi abalala batimbye n'ebifaananyi mu nju obutima ne bubonyize naye ku lunaku luno at least you remember that on this day abafumba amiina married people amen ne bw'obanga watabuse even when you are you had issues wabaawo ebitujukiza waliwo ennaku zino agamba teri kwambala mpeta oyo obanga tujja kumusomesa mpola mpola tofaayo teweetaaga kwambala mpeta. Someone tells you that you don't have to put on the ring. Oyinza okumbuuza eyeeyo eyijje nabate nayo yatandise kunsala nti nagezeemu olugalo luno kati nagijjeemu genda kunoonya endala. Pastor has put on weight so the ring is no longer fitting. Kama yebazi. Amen. Nagenza okulaba ng'enyingira ng'ensala ng'agamba eno kanji. He started seeing it. Naleta kugisabira. And he will pray for the one. But there are things that remind you that you are in a covenant. These things that remind you, you know, prove your faith. The Holy Spirit is always there to remind you of the covenant. He's the first witness. The baptism that you entered into is another. Ani ajukira walokoka we wali ate n'ennaku ezayitako oluvannyuma. Who remembers how you were before? Is there a difference? That is enough evidence to show that there is power in the covenant you entered in. Kati Abraham n'akkiriza ebisuubizo bya Katonda. Abraham believed in the promises of God. Hallelujah. Amen. N'atatunulira mubiri gwe ogw'emyaka 10. And he never minded about his life. I mean, his body was 100 years. And the womb of Sarah that was already dead. N'akola atya? Naye mu kusuubiza kwa Katonda teyabuusabuusa. Naye n'afuna ki? Olwaleero nsize nkugambe nti n'okubeera otya? I want to encourage you. Nafuna amaanyi. Funa amaanyi mu kukkiriza mu ndagaano y'ewayigiramu. Funa amaanyi mu kukkiriza nti n'olw'enkya ojja kubaawo. Funa amaanyi mu kukkiriza nti by'osabira bijja kujja. Funa amaanyi mu kukkiriza nti ebiwo bijja kulongooka. Funa amaanyi nti by'osuubula bijja kutambula. Funa amaanyi mu kuweereza kwolina gy'olaga. Kubanga asuubiza si mulimba. Mu Abraham n'asuubirira awata n'afuna amaanyi olw'okukkiriza ng'agulumiza Katonda era ng'ategeerera ddala nga bye yasuubiza era ayinza n'okubikola. Kyeyava kimubalirwa. Olw'ekumi n'omunaana olwo walusomye he hoped against what? Verse 18 olwo. Verse 18.
njagala olunyiriri olwo lwandalayininge mu I want you to underline the verse 18. endagaano w'oluganda gye He wayingira hoped against hope. ekuwa amaanyi This covenant gives you power. n'okkiririza awantu And you awatakkiririzika hope against hope. n'osuubirira awatasuubirikika You believe things that are n'okkiriza unusual. ebintu nga tebiriwo n'olangirira ne bibaawo And you declare the things that are not there. lwaki Why? endagaano eno gye tulimu Because this covenant, nanyini kugitandika talimbangako the one who began it has never endagaano died. y'omusaayi gwa yesu kristo eriko omuwendo omunene The covenant of the blood of Jesus has a nanyini big strength. kugiwandiika yagiwandiika mu musaayi gwe And the one who wrote it in his bwe blood. tuba tukola endagaano ez'oku nsi When we are making this covenant, tuwandiika mu peni tetuwandiika mu penso in our ordinary tuwandiika mu life, inki we use ink. nga inki eyo tesangulibwa. And this ink cannot be wrapped. Number 2, ne kubako abajulirwa And they are witnesses abayimirirawo okudifendinga. who stand to defend. Omu bw'afuuka mulimba If one is a liar, tusibira mu kooti at least you go to abaali court. abajulirwa ne babaako byeboogera nga baaliwo And those who are bye baawulira witnesses go ne bye baalaba. there to confirm what they heard and what they saw. Kati mu ndagaano ya Yesu Kristo So in the covenant of endagaano Jesus, yagisayininga mu musaayi gwe. his covenant was written Ebisuubizo on the byonna blood. biwandiikiddwa mu And musaayi. all his promises are in his own Kyangwa blood. agamba mu Bakolinso, his promises are yes That's why it says And what? in Corinthians and that amen. his promises are yes and amen. Kakati gwe omulokole So you who is born endagaano gye again, wayingiramu the covenant you enter into is big, ngazi is great and Ewa. wide, and it lives longer. sitemala wiiki emu It's not for si ya one month. mwezi It's not for 1 month. si ya mwaka It's gumu. not for 1 year. Ebisuubizo bya Mukama wonna wonna All the promises of bisigala God bituukirira. are forever and they Wadde leero come to tobiraba pass. If you are not naye seeing ekyajja them now, kujja. tomorrow they will come to pass. Tuli wamu owooluganda. Are we together? Ekikulu nyweza okukkiriza kwo mu ndagaano. Just strengthen your faith in the covenant. Haleluya. Amen. Ate eriyo olunyiriri olugamba. There is a scripture that says, Leka tugende mu Yeremiya chapter 1 let's go to Jeremiah chapter 1. verse 11 and Olugero 12. lwa 11 ne 12. Onolusomera Yeremiya essula mangu. esooka. Ate ne Isaiah 55 verse 10. I think we can close on that. Jeremiah 1 11 12. Ntiraba. Kyogera. Olaba ki? Awo Mukama n'agamba nti olabye bulungi kubanga ndabirira ekigambo kyange. You can underline in your Bible. Akola atya? Kubanga ndabirira ekigambo kyange. Katonda alabirira ekigambo kye okukikola. God is watching you to see Katonda his alabirira word. endagaano yetayagala byakuswala. God is behind his word. Yali ne Abulahamu. He was with Abraham. Endagaano gye yakola ne Abulahamu And the covenant he made with Abraham n'agituukiriza. came to pass. Mumpulira mikwano. It was fulfilled. Endagaano gye yakola naawe ng'olokoka. The covenant he made with you when you Omusaayi gwa are Yesu getting Kristo. saved. The blood of Jesus. Agirabirira. He's behind it. Olunaku lwe walokoka. The day you got saved. Omusaba akusonyiwe. When you asked him Yakola to atya? forgive you, he Yakusonyiwa. forgave you. Bwe yamala okusonyiwa And after forgiving you, n'akunaaza he washed you. n'otukula. And you are Bwe clean. wamala okutukula When you are made clean, n'atandika okulaga ebisuubizo bye. he started showing you his Abalala ne promises. muwona endwadde. Some of you got Abalala healed. ne mufuna emirembe gye mwali temufuna. Others got peace that Abalala you ne never mufuna had. essanyu lye mwali You temufuna. got the joy that you Abalala ne never mufuna had. okukyuka. And the transformation, the character change. Oyo yatandika ebyo Him who started that, bw'aba yakukyusa mu mbala if you change your asobola life, n'okukyusa mu bintu ebirala he byonna. can change even these other areas of your life. Katonda si mulimba. God is not He alive. will fulfill. Ajja He kutuukiza. watches his word. Alabirira If ekigambo he kye. can watch his word in the times of Jeremiah, Bw'aba alabirira he ekigambo is the same yesterday, today, and mu biseera by'Eremiya y'olwo era y'aliwo era y'alibeera. katudde ku Abulahamu. Let's go to Abraham. Bw'atuuka ku Abulahamu When he came to Abraham, amusanga nga yali omu.
He found him one. He told him one. Get out of your house. We go to the promised land. I will be with you. I will bless you. You will be a father of nations. But the one they were telling to be a father of nations. Hello? The one they were telling to be a father of nations. He was barren. He had no child. He told the one problem was to have a child. But when he entered into the covenant, how did he enter into the covenant? Abraham was circumcised. That is a covenant. And when he dedicated his son to strengthen the covenant, the angel of the Lord brought her, and it was, after it was slaughtered, what was it? That was a covenant. The blood was shed. These two types of blood made a covenant. You are not going to give your own blood. No. Eyo sadaka jewakola eyenyweza endagaano and it strengthens the covenant with the Lord. Gyokoma okurisikingira mu bintu n'ogamba kino kirese kulwaliso Mukama yeebazibwe. Ninawe natuuka n'endagaano gye nayingiramu ne Mukama yandisaayo ebintu. That is why he reached and the covenant emikwano ne banvuma. He had to leave some friends and they abused him. Former girlfriend yanvuma. Told him that you were a fool. I had gone to preach to her. And I found her behind the curtain. And she just opened it. But there is that there is that part that pushed me. I would never sit on her bed because I knew what was next. I had decided to leave her. I told her I'm born again. I have come to preach to you so that you give your life. She stood and abused me. I didn't even say bye to her. I was ashamed before her, but it's true. Katonda akuwekisoomeze endagaano naye tewaabeewo kigambo kikusesetula tewaawo mbeera ekulemesa osigale ng'onywedde mu ndagaano. Endagaano wajja kubaawo ebijja okugisoomooza. Leka kubeera okufa kulina okukwawukanya n'endagaano ya Mukama. Amaanyi g'ekibi galina okukwawukanya n'endagaano gye wakola. The power of sin should not separate you from the covenant you made with God. Nanzijukiza Isaya. Mama mbutusomera Isaya 55 verse 10. Waliwo ekirala. There is Isaiah 55 verse 10. Nzemaze service olwo lusome tusabe. Verse 10, what does it say? From 9? N'ebirowoozo byange enkuba nga bwekola etya n'omuzira okuva mu ggulu ne bitaddayo naye ne bifukirira ettaka ne birimeza ne biribaza ne biwa omusizi ensigo n'omuli okulya bwe kityo bwe kinaabanga ekigambo kyange ekiva mu kamwa ke bye yalayira bye yasuubiza bye yayogera ebikwata ku bulamu bwo
ebikwata ku baana bo, ebikwata ku bufumu, ebikwata ku baana bo, ebikwata ku bizinesi, ebikwata ku magenda, ebikwata ku buweereza bo. Bwe kityo bwe kinaakola nga ki? Ekigambo kyange ekiva mu kamwa kange tekiridda gyendi nga kyereere kikola kiteekwa kukola. Endagaano ya Mukama teyakola naawe abooluganda ekola. Yakolera Abulahamu naawe ekukolera. Era Abulahamu yali yabisolo, kati ffe tulina ya Yesu. Endagaano ey'ebisolo bwe yaleeta abaana mu bulamu bwa Abulahamu ne Saala, eya Yesu ereeta abaana n'abazzukulu, ereeta omukisa okusinga gwa Abulahamu, ey'omusaayi gwa Yesu eyogera okusinga ey'ebisolo, ey'omusaayi gwa Yesu ewonya okusinga ey'ebisolo, ey'omusaayi gwa Yesu eyimusa okusinga ogw'ebisolo, omusaayi gwa Yesu gukuyingiza mu ndagaano ey'obulamu, obulamu obweyagaza, obulamu obuwanguzi, obulamu obukyuka, amaanyi g'ekibi gakutuliba lwa musaayi. Kansabe muganda wange bamujjango nyambeko. Tugenda kuyingira mu kukuza bujja endagaano. Tukola ebirayiro bipya. Bwe tumala kukola ebirayiro, oluvannyuma olyoke oyite amaanyi agali mabega w'endagaano eno ejje ekuyambe. Katonda agamba alabirira ekigambo kye, alabirira endagaano gy'akola naawe leero butya. Bakwe microphone mu linnya erya Yesu. Nsaba okikole n'omutima gwo gwonna. Ozze bujja endagaano ne tuddemu tutambule bupya ne tumusemberere, tumwagale, tukole by'ayagala. Amaanyi g'endagaano ag'omusaayi gwa Yesu Kristo gubeeko byegukola eri obulamu bwaffe. Nakola endagaano yange ne Mukama, nakola endagaano yange ne Mukama. Wuliriza, tulukyuse tugambe nze nkola endagaano yange nani. Oluvannyuma lwe tumala kukola endagaano nga tuzza bujja bulamu bwaffe ne Mukama, oluvannyuma weesabire amaanyi g'endagaano gakole mu bulamu. Yefuta yakola endagaano ne Mukama n'alaba buwanguzi. Abulahamu n'akikola n'alaba omukisa omulirimu. Naawe bw'otyo. Haleluya. Nze nkola endagaano yange ne Mukama, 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 nze nkola endagaano yange lugatemu ebitundu ebirala oyo mwana alibakekebo. Endagaano yonna bw'oba olina kyogula owulira ng'obisanyukiramu kubanga oba olina kyogula. Sanyukira oluyimba olwo bw'osabula endagaano yonna mugula omwaka mugula omwezi.
May you raise up your hands in the air. Have a moment of silence before the Lord.
Can you consider your life? When a person is renewing his covenant with God, he takes regardless of what he has been speaking, what he has been working him to be ungodly. And it's not worthy of him to be called a son of God. Because of the compiling mercy that pushes us always be stronger in the covenant of God. It is just us that we have been astray from the grace of God. You feel so grieved within you. And you feel a cry within your heart. And that strike groaning within you. That you need the mercies of God. We need God's mercies. The covenant that you are renewing, let's be the everlasting one. May you feel that you are so grievous about that thing, as you hate it and shy away, that you need to renew your covenant with God. I don't know how astray you have been, that you have been. I don't know how unbelieving that you've been having it. But God has given us a chance to renew our lives in the covenant of His blood in this year. Lift up your hands there once again. We are free even to kneel before the Lord, because we are renewing complete our covenant with God. And even young children, you also to bow down. It's the moment that the Lord shall have mercy upon us. Abraham in his old age, when he considered his body not to be when the body of his wife is gone, he hoped, he contrary hoped in hope. Many of us, we have doubted God even in a small thing, and we depart from faith and go astray from His covenant. But this is the chance that the Lord has given us, that we shall turn to Him, because it's written Zechariah chapter 1 that if you turn to me, I will turn to you. I'll be thy God, I will be my people. Say, oh Jesus, oh Jesus, have mercy on me, where I have been lacking before you, where I have been grieving you, where I have caused your name to be ashamed. Have mercy on me, Lord. Have mercy on me, Lord, for doubting and believing, not be strong in the covenant. Have mercy on me, Father. Have you broken your covenant that I covenanted before the multitude of people, when I denied the Satan, not serving it again, but I have broken it, and I'm doing it, but I've come back to you. Have mercy on me. It's before you, and forgive me, because I'm working right in my heart. I won't be forgiven. Just giving up something wrong in me. That I forgive. Have mercy on me. I've been vexed. In verbal. Feeling happy. I've been reckless. I've gone back to have mercy on me. You the covenant with you, Lord. That is everlasting. That is never broken. Covenant that is lasting. Full of promises. That is perfect. Back to you. With your blood. Because I've acknowledged. Be one walking. Wash me. Wash my spell. With your blood.
ebigambo bya katonda omusaayi gw'omukama naase ennime yange omusaayi gw'omukama naase okusalawo okwange n'omusaayi gwo era akomyewo omukama